wakati nga mwana mwala amanyiddwa nga Chosen Becky wamu ne bbaawe amanyiddwa nga Ssekajja bali mu nteekateeka oba bandibanga babadde enteekateeka ziwedde ez'okwolekera okugendako mu honeymoon oluvannyuma lw'okuba nti olunaku lw'eggulo ng'ennaku z'omwezi 16 celebration ey'okutuuka ku mukwano gwabwe ogutukuziddwa oba okuba nti beeteekako empeta byonna byabaddewo. Wabula wakati nga beetegekera honeymoon, omukulu gw'olaba ku screen amanyiddwa nga Honorable Minister Balaam yandiba nti tagenda kukiganya eri oba okugenda ku honeymoon. Chosen Becky bw'abanga abadde ateeseteese nga ogusawo gutaddaata amaze okugufulumya, kyekiseera asooka aguze munda olw'ensonga nti ebigenda okuddirira byandibanga tebigenda kuba birungi, oba oyinza okugamba byandibanga tebigenda kuwoomya nakabululu. Oluvannyuma lw'ebibaddewo era n'eggulire erituleese eddakiika eno, sazeewo okubeera ng'ekifaananyi kino abaana mbabika face olw'ensonga nti ku mbeera eri mu kugenda mu maaso just ne vidiyo eno yokka esobola okubeera ng'ereeta obulwa oba akabi ak'ekika ekya waggulu. Ebipande ebyo by'olaba bipande ffenna kati bye tumanyi n'obubaka obwabibaddeko, wabula bino byaleeteddwa abaana ba Chosen Becky ku mukolo gw'embaga ogwabaddewo. Obubaka obwabaddeko bwadde bugamba nti we have finally got a caring dad, we are the Sekajjas. Ekyabadde kigamba nti kyaddaaki oluvannyuma lwa kino na kiri Mukama tutuusiza ku kkula era tufunye taata afaayo, era nga kyadde kiraga nti n'abaana bano mu butongole bafuuse Bassekajja olw'ensonga nti omwami wa Chosen Becky omupya era bwe bakeekuba embaga amanyiddwa nga Ssekajja. Oluvannyuma lw'ebyo ebyabaddewo, omukolo guno bakkira gugenda maaso nga Minisita Balaam Saabavulu agwetegekedde era ng'agwegese amaaso okakana ng'alabyemu ebirumira. Ekikolwa ky'okubeera nti abaana bazze n'ebipande ebyo kye kireetedde Balaam okukka n'afuna bayiro wamu n'olupapula asobola okuba ng'awandiika ebbankaluwa. Ebbaluwa eno ewandiikiddwa eriko ennaku z'omwezi 17 Desemba omwaka 2025 ng'eva mu office ya Ministry of Gender, Labour and Social Development. Ebbaluwa eno Balaam agiweereza Chosen Becky ng'amuyita mu bunnambiro okweripootinga mu yaafiisi ye, wabula nga nsonga za kutyoboola ddembe ly'abaana n'okubeera nga yabakozeseza ebikolwa Minisita Balaam byagamba nti tebigwanidde era bikolwa ebiswaza. Statement and summons to Mrs. Chosen Becky Rebecca kukkiriza. Ebbaluwa newandiikiddwa ng'eweereddwa Rebecca kukkiriza. Ojja kujjukira nti on'amannya amajjuvu ye Chosen Becky ngamba aganoonye ssente. Alleged misuse of children in controversial publicity during a private ceremony. The Ministry of Gender, Labour and Social Development has taken note of widely circulated images and reports arising from a wedding ceremony held Monday 15th December, allegedly involving the use of children to carry placards bearing messages that appear to target adults in a manner unlikely to expose the children to emotional harm, public controversy, and online exploitation. Whereas the ministry respects the right to privacy, family life, and freedom of expression, children must never be used as instrument in adult disputes, publicity stunts, or social media controversies. Children are innocent, vulnerable, and entitled to protection, dignity, and care from parents and guardians, regardless of past or present disagreements between adults. Bino byonna byawandiikiddwa omukulu Honorable Minister Balaam nga baka yabadde abuweereza Chosen Becky nga mugamba nti Ministry ya Gender, Labour and Social Development yakitegeddeko omukolo ogwagenze maaso n'okuba nti guba era ebifaananyi bitandise okwetooloola emitimbagano wonna, wabula nga mulimu abaana abakozeseddwa, ekitegeeza nti bandibanga bakozeseddwa mu ngeri etagwanidde
era nga abaana bano bali innocent oba tebamanyi kiki kye babadde bakola mukadde ke kamu ng'ate abazadde balina kubanga protectinzi baana. Ekitegeeza nti Balaam minisita okuyita Chosen Becky okubanga yeeyanjula wiiki ejja, mukwano gwange kivudde ku kyakubeera nti yakozesezza abaana n'awandiika ebintu okubanga abagatta mu ntalo ze n'eyali ex-we dictator Amir. So Chosen Becky bamuyise okujja embulaga ku Lwokubiri ng'ennaku z'omwezi 23 Desemba okulaba nga tafeiringa kubanga alabikako. Kyonna ekitamutuukako mu yaafiisi eno byonna bikyali bibuuzo, wabula tubadde tuli awo Zari n'avaayo okubeera ng'ayogera ku kikolwa ekyakoleddwa era obubaka bwe bubadde bufaananako bwe buti mu lufuutifuuti. Guys, I want to talk about something. This whole Chosen Becky situation, right? Love is beautiful. Marriage is nice. It's beautiful when you find the right person. But we need to be a bit careful here. We're dealing with kids, okay? Now, we don't even know the situation with your exes, your baby daddies, could be non-providers, could be absent fathers, could be bitter exes that you feel like you're probably revenging. But when dealing with kids, we need to be very, very careful. We are dealing with boy child who's going to grow up. And this is something obviously that they didn't agree to. But as a parent, you're like, this is what we're going to do. And the kids are like, okay, cool. Our mom is saying we should do this. And you guys are going ahead doing it. Simwangas can never be Tanzanians. My Tanzanian kids can never be anybody else. Let's just put that aside. And one thing for sure, the internet doesn't forget. Could be beautiful right now, could be so amazing, you're in love, we get it. But that man could leave you in a desert, and now you are stuck here with your kids that you forced to do 1, 2, 3. When it comes to kids, we need to be very careful. These are not toys. These are kids that are going to grow up in looking at this situation thinking, what was she thinking? What was our mom thinking? And like we said, I don't want to judge because I don't know what's your situation, but regardless of whatever that it is, the kids, no. Just remember, the internet doesn't forget. Internet doesn't forget. Oba omutimbagano guno tegwerabira. Bubadde bubaka obuweerezeddwa Zari ng'abuweereza Chosen Becky namugamba nti ebyaddala wandibanga oli mu mukwano gukulukutanga omubisi wabula bino ebintu byonna ebiri mu kugenda maaso mwabitaddemu abaana. Nagamba nti kyandibanga ex-war dictator Amiri kituufu yali tafaayo era ayinza okuba yali talabirira baana, wabula tekyandigwanidde baana bano kubateeka mu ntalo zammwe. Ekisookera ddala bano abaana bonna balenzi era ng'ekiseera kijja kutuuka nabo bakule. Ojja kujjukira nti bino byonna wabibataddemu nga tebakkiriza wabula baadde tebalina kyakusalawo olw'ensonga maama yabadde agambye. Bino nkuvuunulira bigambo ebyogeddwa Zari. Mukadde ke kamu Zari akyetadde nako n'agamba nti abaana bange Abatanzania tebasobola kufuuka Bannayuganda. Mukadde ke kamu n'abaana Abannayuganda tebasobola kufuuka Batanzania. Mu kifaananyi owayino screenshot ya Crystal Panda. Crystal Panda naye yavuddeyo n'alaga obusungu. In fact, ku byonna ebibadde bigenda mu maaso. Crystal Panda agamba nti this is one of the reasons why some men hate some single moms. Like, why would a sane mother do this? Come on. Crystal Panda ng'agamba eno y'ensonga lwaki ba single mother abamu babbaaba abo oba abaali babbaaba abwe babakyawa ne sekukyawa. Lwaki Chosen Becky yagenze maaso n'okukola ekintu ekifaananako bwe kityo. Kati nno tubadde tuli awo olunaku olwaleero. Intaneti eno nga bw'owulidde Zari agamba nti intaneti teyeerabira. Ka screenshot kano ne kavaayo kamabega nnyo. Mwaka gwali gwa 2022 nga gutandika. Chosen Becky yawandika obubaka obwali buwaana Sekajja ono ne Sekuwaana yenna. Wabula ng'ate yali akyali ne dictator Amiri. Era yawandika n'agamba, this cute soul was born today. Allow me wish my personal photographer a happy birthday. I found a best male friend.
brother, kind and caring bestie in you. I pray we keep the bond for life. Enjoy your day. Kadri GW photography. Chosen Becky yagamba nti Gali Mazari bwanagamba nti yali asinkanye best male friend nti ono yali bestie we era nga amuyita na muganda we era n'agamba nti asaba Mukama bawangaale ebbanga lyonna. Nduza esaba Mukama n'abawangaaza ko Chosen Becky olaba otya fe ababadde abooluganda ate bwe tukola amawano ne tufuuka baagalana kuba kati blaza wo Chosen Becky oyagala otya blaza wo. If it's swap, better all the time, better better. Yeah, representative Yes, of course. Olunaku olwaleero nalwo lubadde lunaku lwanjawulo nnyo nnyini ddala eri bana bawale bano abamanyiddwa nga K&K oba Katalea and Kando. I think one of the names was directed that it is scrapped from them. I think there was a direction nti erimu kumanya bali ejjeko wembasi weddwa bali baawukana the Theron Music oja kujukira balina management eyo gye baalina n'ebintu ne bitatambula bulungi. Waliwo erinnya lye babagamba bejjeko lyali K&K, one of those names, but erya Katale and Kando baalisigaze basooka kweyita K&K I think lye baali badropinze. Baana bawala bano olunaku olwaleero bagudde mu bintu babadde surprised okubeera nti babawadde emmotoka empya kapyata. Kigambibwa nti management yaabwe yebayiyeemu akamotoka. Muganda wange tosobola kubanga okayita kamotoka. Eno emmotoka ziri ensajja ddala. It is a BMW eweereddwa baana bawala bano Katalea and Kando. So management empya eyongedde okuba nti erumya management enkadde n'okulaga nti ejja kusobola okuba ng'eyimirirawo eri baana bawala bano Katalea and Kando. So babadde basanyufu. In fact obawulidde wali nga bagamba bannaye no one should say that we gave out the leg. Tewabaawo agamba mbuno gano maanyi ga bigere. Sijja kwogera kitu kye mwagala njogere. Gano si maanyi ga bigere bannange. Mukama yatusobozesezza okubeera nga tufuna ekirabo kino. So Katalea and Kando all smiles era essanyu lye balina lya mu kiwagonja oluvannyuma lw'okuba nti management yaabwe ebayiyeemu ekidduka. So twongera okuba nti tubayozaayoza muyogeyoge bannaffe. Kale nzikiriza nkutegeeze ku bannaffe aba Honeybites bagamba nti bo omulimu gwe bakola gwa kukolera byakulya eby'abaana abadda ku masomero.
bwe tugamba abaana abadda ku masomero saabo bokka abadda ku masomero wabula n'ababeera ewaka balina package ey'ebyokulya eby'abaana mu line efaananako bw'etyo gwe bakubire bukubizi obagambe njagala package y'ebyokulya by'abaana abali ku masomero oba abaana abalya ebyokulya balina ebyokulya yogera ku daddies yogera ku binyeebwa amawogola yogera ku bagiya yogera ku cupcakes yogera ku donuts osobola okubafuna ku 0709 787508 ate era mukadde ke kamu bw'oba oyagala ku pizza size yonna era namba y'emu ate era mukadde ke kamu bakola ne cake eza buli mukolo babayita aba honey bites. Njagala n'okutegeeza ku bannaffe aba Alson Painters UG bano basiizi ba langi era nga balina obukugu mu kusiiga langi era bamanyi ne langi ki egenda ku kizimbe kyo era mu ruumu ki tebasobola kuddira langi yandigenze mu kisenge ate ne bagisiiga mu ddiiro ey'omu dining ne bagisiiga mu kinaabiro nedda. Alson Painters UG omulimu gw'okusiiga langi bagukugukira ddala basiiga ebizimbe okuviira ddala ku ruumu emu paka ku makalina n'amakalina gwe bakubira ebukubizo bagambe nti Alson Painters UG namaliriza okuzimba ekizimbe kyange. In fact ne bw'oba olina ekizimbe nga kikadde nga olaba langi yaakyo efaanana si bulungi Alson Painters UG bazze kugonjoola nsonga eno bakubire ku 0705 1936 be bannaffe aba Alson Painters UG. Aba Sidi Omusunsuzi lyerinnya eryange yenze aba Sidi Omusunsuzi yenze atuula emabega w'omuzindaalo buli lunaku era ly'eddoboozi ly'owuliriza ku mukutu guno aba Sidi Omusunsuzi ly'eddoboozi eryo era ng'omukutu kw'oli gwe guno ogwagaliwo. Nagamba nti information yonna gy'olaba ku channel eno tetugattamu kintu kyonna ate tewali kye tutoolamu. Information nga bw'eba eyingiddewo ffe bwe tugikwata ne tugikuwa kati gwe omulabi n'osalawo ki eky'okukozesa information eyo. Kati ky'ogenda okukola mukwano gwange bw'oba omaliriza okulaba vidiyo eno likinga commentinga ki ky'olowooza mukadde ke kamu subscribinga bw'oba nga omukutu guno oli mupya ate era mukadde ke kamu sharingira mikwano gyo girabe vidiyo eno ate ne videos endala ku mukutu guno. Agaliwo YouTube channel mwebale kutulaba.